Aleba Unique Media mwenna gye musinzira okubanga mulaba channel eno tubeebaza okubeera ng'otikawo ka data ako ate n'obeera ng'olaba channel eno mu channel zonna eziri mu Uganda oba ne mu nsi yonna oba z'osobola okusakinga ku YouTube. You can watch any channel. Niwo osalawo n'ogamba nja kulaba Unique Media n'emboozi zeereeta tuba tukwebaza era tugamba Mukama akuwe omukisa. Samike gemanya gange Alan Gamoli yali ku kamera onako olwaleero musajja wa kajanja janja ne tugenda tutambulirawo tetulina kyakola leero Mukama gwatuwadde gwe tugenda okukola naye kasata kola bubi wakawavaayo nga mulungi sujja gumira amateeka ge. Njagala sinakutandika olunaku lwaleero kwebaza bonna babatulaba kwebaza bonna babateekayo omwoyo okulaba nga batufollowinga nga buli wenteekayo program abeera already yalinze dda. Abasumbuyi sibajja batumira, abasumbuyi sigenda batumira leero. Bulijjo ntera okukozesa statement engamba mwenna abalaba mbatumidde ne kati kuno nonzeemu abalaba ne bategeera emboozi. Abasumbuyi nja batumira mu vidiyo eziddako. Olunaku leero nkomyewo ne Pastor Edward abeere nga ate tumalayo emboozi yaffe ey'eggulu. Jjukira oli twanyumya emboozi yatugamba eggulu lirimu eggulu lya mirundi esattu. Yagenda mu ggulu erisooka eryokubiri n'eryokusatu. So twatambulako gw'ataalaba osobola okuddayo n'olaba zi program ezo. Twatambulako eggulu erisooka n'eryokubiri. Katugenda kulaba byali mu ggulu eryokusatu. Abagamba nti nali muwakanya mwanfuna bubi nali siina gwe mpakanya wabula ebibuuzo bye mbuuza byebyo ebibuuzo byensanga ku street. Omuntu kyambuuza nga ngenda ku state nga naye abo abagenda mu ggulu lwaki buli omu anyumya sitole ye. Kati wenja wano ne nkibuuza tolowooza nti nno nkyebuulizanga Samike. Then waliwo n'omulala eyaŋŋamba nti omusajja byayogera sibikakasa lwaki namuleese ku show. No, naye gwe ky'oba omanya nja kuddamu kimu nti mawulire ge tukola body language is key. Ekyo kyengenda okukulekera. Body language is key. Nti omuntu bw'ayogera ekintu ekitiisa oba ekyewuunyisa, of course ng'omuntu nyina okulaga facial expression eyo ejabuzi naturally neewuunya siwe kiri mukama wange. Kati tekitegeeza nti nno mba simukkiririzaamu naye nange atudde wano ndi muntu nga mmwe nti ate nabagamba n'obagamba nti njigira ku set nga mmwe. Ebintu ebisinga mbiyigira ku set nga naye woobiyigira ku vidiyo z'olaba ez'enjawulo. Deny events abo bakola biki? Abakola ku bintu bya kutimba. Nyina omukolo, nyina embaga, nyina okwanjula, nyina birthday, nyina waliwo bino byebagira ebyabakyala nga bali lubuto babiyita batya Alani? Baby shower. Nyina baby shower, nyina biki byonna ebyo osobola ng'oseka Alani. Osobola nonya ku deny event naba nga akutimbira omukolo gwo ne guba nga guli massive, ne guba nga gulabika bulungi, ne guba nga ebifaananyi we beekuba binyuma, ne guba nga vidiyo evaayo. Naye olumu tukwata emikolo omwana n'agireeta tugyeditinge n'oteekamu buli kimu ng'omukolo teguvaayo naye nga gwava ku ntimba. Deny events munoonye kweza ennamba mujja kuba muteesa si wa bbeeyi nnyo, ajja kubakolera omukolo gwo gubeere cheerful. Then tuyina JS Medical Hub bo bajjanjaba. Yaŋŋamba omusawo John nti yasinga kuguka ate nnyo nafuna bino simaani nafuna enkovu naye yazimba. Akutereeza skin eddawo nga weeyina okubeera. N'obeera ng'omuntu wakutera tasobola nakutegeera nti wafunako ku nkovu byonna abijjawo ebyo nga toyina kizibu kira kyonna kyofunye. Then endwadde nga diabetes, endwadde nga pressure, aniya, ulcers, ebintu byonna weebikyakuwa eddagala eryaffe eryawano erya habo. Ate ekisinga obukulu musajja mulokole. Kati tewaliiwo nnyo biyinza kutiisatiisa nti ayinza okwogererako kino na kirino. Musajja mulokole mutuukire okweza ennamba so mukubirako ne mba nga ate oba oli awo akujjanjaba. Jjukira omwoyo tulina ogukuuma nga guli kiriya naye ate n'omubiri
tulina okukuumanga tetulina watuluma tusobole okweza Katonda nga ffenna tuli balamu bulungi. Media Shed Uganda bo bakola ku kintu kimu kya kutendeka mwanawo, kukutendeka gwe ng'omuntu, kutendeka sisitawo, kutendeka maamawo oba taatawo oba oyagala okubawa ku zisikiirwa ezo, okulaba nga bayiga ebintu by'amawulire, okulaba bayiga ebintu by'amawulire, okulaba nga basobola mwana ayagala kuyiga kola ku radio, kuyiga kola ku TV, kuyiga kola ku editinga programs, kukola bu graphics obwe mulaba ne bukunyumira bonna. Media Shed Uganda bakubireko kweza enamba bajja kuba of course bamuteesa ofune skill eyo. Eno Uganda yeetaaga okuba nga olinayo skill gy'omanyi nga ensi chance wejja tomanya ng'osobola okugenda n'okola naye obeera awo nga ky'osinga okumanya keera ku mulimu genda kukolera boosi wo, toyina kantu konna kala k'omanyi. Kikyuseemu okubira Media Shed ogende obeere ng'oyiga ebintu ebimu. Then ezo enamba endala eziriko for adverts kubako oba olina advert gyala okuleeta tukube bizinensi yo tukube bizinensi yo bakiyita batya, tukube bizinensi yo mu maaso g'abantu abantu bakube bizinensi yo obeere nga ate ekintu kitambula bulungi ng'ekirina okutambula. Olunaku olwaleero naye nabagambye nkomyewo na musumba naye kansuke muwe omukisa yeeyanjule. Wamala okweyanjula bulungi then aŋŋambe n'okuŋŋamba ki ekigenze maaso, ki feedback agifunye okuva we yakola video, we twakola program eziwedde, bibadde bityo okuva we twayawukana paka ate we tuzzeemu okusisinkana then tutandikiraawo. Omusumba wangi ssebo, ogamba otya ssebo? Gye ndi mukwano, oli otya? Uliza ku bantu bange abatulaba eyo ku Unique Media, kama yebazibwe. Muli mutya? Nange ndi bulungi. Ndi musanyufu nnyo kubanga abantu barespondinga ku message gye twabawa oluli. Ekirungi nti abantu omuntu asobola kutegeera kyenjogedde. Kyeneebaza Mukama nti majority bategeera kye nabagamba, kubanga nze mbabulira kintu kino nti bampa ovunaanyizibwa okutambuza eno message mu nsi yonna. Sigenda akoma owa Samike wokka, kubanga Samike yandaba wendi nanjoolayoola nga bwendi nansembeza naŋŋamba Musumba, eyo message eyo erina omuntu gwegenda kuwonya, ate erina omuntu gwegenda okuyimusa mwoyo, ate ogenda n'okufuna emikwano, ate Katonda agenda kuteeka ku level ndala. Bwate bwe yangamba nga tuli off camera nga muyitiddemu, yajja abagamba oluusi byali bituuka n'ebikanga naye ne bimukanga, naye nga nina okubyogera nga bwe nabifuna, nga bwe baŋŋamba mbyogere, kubanga bwe nali nganye kubyogera nange byantuukako tebyali birungi. Naye nebaza Mukama kuva lwe nayogera message eno nawulira nga waliwo ekintu ekivuddeko omugugu gwe tosobola kiwulira naye nze nakiwulira. Kati respond ey'abantu abamu yampa amaanyi, abamu baawonye. Waliwo omukyala yankubidde naŋŋamba yawuliza message neyeebaka n'alaba bamalayika nga bamuwonya, omutima gubadde gumuluma. Yagenda azuukuka yasanga nga yawonye ne YouTube ng'ekyali on naye message nga yasirise, yazidownloadinga nazi replayinga. So buli omu ampa obujulizi bwe, buli omu alina kyampa. Ku bantu abankubidde bangi sisobola abanyonyola bangi, almost 200 to 300 calls. Abo bamuzizamu amaanyi, then like 50 calls ezo ziyinza okuba nga zibadde zimalamu amaanyi. Basumbuyi nga oli akubuuza ekibuuzo nga wasitaani nga oluusi angamba kati otegeeza nti gw'osobola kweŋŋaŋŋa ffe basitaani n'ogamba alaba ono, laba bibuuzo byabuuza. Yeah, so tebinkanga because God told me I have to move step by step. Wano we tutandise wano ebadde entandikwa
tusuubira n'okulinnya ennyonyi okuwandiika ebitabo about heaven because the story is very long. Even Nasamika ayinza okugamba mpanvu nnyo naye tulondamu just sectors zimu ezanguwa kunyonyola kubanga waliwo n'ebimu bibangamba sirina okwogera mu bantu nga byasigala nga my own secrets. So eno mboozi oyinza okugamba oli yagambye gwe kibozibozo kitutamye naye what I know they don't know. Ebino bintu si bya bantu balokole bokka. Oli agenda nakugamba banaye this is not message for only born agains. Abantu tetumanyi ekiri mu nsi y'omugulu oba ya myoyo kubanga ffe tumanyi wano twazaalibwa gugamba umanyi bya wano kuzimba ennyumba kuba mugaga ne sente zo biki but all in all ojja kufa. So ebyo bintu bya Katonda byama ebyekwe bagamba batya hidden secrets byama ebikusifu ebyekwese olina okubanga otegeera ebya Katonda okukitegeera. Omuyambuziza Katonda akuwatya message eyo ate nga olabika obwavu. Which kind of question is that? I was like, what can I tell him? Namusazeho obusazi. Kati my message is not teri kubaavu oba bagagga. Okitegeera. My message is for everyone. Singa Katonda yali ayagala bagagga bokka baavu tebandibaddewo mu nsi naye balabala abagagga bameka n'abaavu bameka mu nsi ojja kutegeera nti Katonda ayagala abaavu. So such kind of but by the way I'm not poor. Nkyali muto. Bw'anaaba alaba video eno njagala kitegeera nti nkyali muto ate nina capacity esobola kufuuka mugagga kubanga Katonda ono yampa obubaka buno. Pastor Edward abo tobaddangamu abo toyina they have no moral authority over your life so toyina mukisa toyonoona time kubaddamu kati omuntu kati kankulage kino omuntu walabira video ku YouTube channel n'ata commentinga kubanga kiraga namba enamba yo twagiweerayo kuwasembayo zizo parts maker esattu sheza yagira bakuve watandika paka weesembera naafuna enamba yo n'ateekako eya time n'anyiga enamba nakubira kukugamba ekyo kitegeeza oli w'amaanyi nnyo mu bulamu bwe wakuteeddemu time eyo yonna then osooka n'okwebuuza what is the motive of the call because omuntu wajja n'agamba nti tonnayogerako ku bintu bya ssente oba bwavu gowa story yo n'agamba oli mwavu. What is the motive? Kumalamu maanyi, kukakanya, kukulaga nti byogera tebirimu makulu. So toba wabudde, nze kankule ne mubalokole. Nze ni mulokole. Naye ne mubalokole mulimu abantu abamanyiira. Abaana abo bamanyiira wali si mwenna bannaye, si mwenna. Naye waliwo aba followers nze kati bamanyiira okwo ku YouTube waliwo abamanyiira. N'otulina comment ne n'ogamba Mukama Katonda kati ono lwaki anvuma oba ontegeera lwaki akomentinga waati ne paka kyali wange omu we yaŋŋamba comments tezikulumyanga muto kyolanze nziramu emu bbiri gye ndaba nti ono agenze overboard oba akubye below the belt wenkuddamu naye oba tongizeemu sikuddamu abo tobateekako bwongo otherwise abantu baasiima era n'onvumya n'okunvumya. Abantu bagamba nti nali ntunula bubi nali ninga atakkiriza byoyogera so ebintu bingi so mu mboozi gye twanyume tunala kweyongerayo njagala electrifying ebintu biriŋŋanga bibiri. Ekisooka olinayo wayogerera nati ezigula enzigi olina waziyita mati waziyita matic waliwo eyanoonyezaako awo nga atereezaamu simanyi yaŋŋambye ekigambo so naye njakuwa omukisa gwe abakinyunyula yaŋŋambye ziri matrix something like that so sooka okinyunyulemu. Ekisooka kambabuulire kutuula ku TV eno ku channel eno kyetaaga courage
sometimes ne Samike tumutya ne kamera tubitya naye kigenda kimbuilding up kubanga kino kimbuilding ate to another level. Wano mu kutandika nange nali mpulira nga ntiddemu. You people, you are there. Omuntu message ya Katonda oluusi eba muntiisa. So ekigambo kiri matrix kituufu. Ekirala nze nalabye abantu nga bagoberera this story nga really they are conversing and they said this is biblical. Kubanga nina professor asomye ye eva buli kigambo kyoyogera akola ki akibikula nera professor oyo yanonyeza nagamba the word is matrix. Professor yani na ye Professor John. Professor John tukutumiddeko webale kubanga walaba video zaffe wa programs zaffe ate n'oteekayo ne initiative enoonya ku musajja ono n'omutereza kiri bibiliko gwegenda mu ndagano nkadde wandika kigambo matrix kubanga yanyonyodde bingi n'angamba abazungu bakikopa mu bayibuli bo ne bakolamu kompyuta zaabwe oba biki alina bye yanyonyodde awo beesitegeera. Then other people babadde nga bangamba following other stories mbadde amazima mbadde ndi out of blue nengezaako nange nenzifollowinga manya ya Pastor Aida kubanga bamu babadde banreferringa kati nga sibimanyi bulungi nange naye good enough okuyiga tekukola ki tekugwayo ebimu nabirabye ebimu kale obudde bubadde butono. Yeah, so I thank God that abantu ba receiving ekirala twafunyeyo emyoyo etaano eyalokose omu ali Jinja bamu babadde bakuba in different nations nga bangamba musumba nsabira njagala kulokoka. Ekyo kimala bwetumala twafunyeyo bataano abalokokedde ku bujulizi bwo wa testimony yo kitumala abasumbuyi bali baveeko kitumala okitegeera. Then ekirala kyenjagala electrifyingemu wagenda n'oyogera ku mukyala Lydia waliwo ku comments awo nagisomako omanyi comments nzisoma era mwaba commentinga mukimanye nti buli nze siringa aba YouTube abalala nteekayo video sifa ku comments nzisoma oli ne waba nvuma ngisoma n'engimalayo. So waliwo gye nasoma ng'oli agamba nti oba wakolamu ensobi nti oyo omukyala yalina kuba Dorcas. Then omutume yali alina kuba ani wayogera ani yali supposed kubeera Peter. Kati omanyi kambabulire kino buno bumu nkimanyi Samika agenda abuteekayo. Samika ayinza okuba nga akubuuza ekintu you understand. Kati jukira oba okute bwoti nga gwe waleeze nakuze eno kati gwe agenda ate kuddamu kuza wano nga ate oyinza okukola nsobi kati ate nze bwe njogera sometimes ensobi eyo mba njogedde okitegeera yamba sidda mabega kubanga obudde bwaba mpadde mba njagala mbukozese bulungi. So Lydia ne Dorcas kyekimu erinnya limu lya Lydia ye Dorcas genda okinoonyereze. Then nsobi yali wano kwa Apostle Paul teyali Apostle Paul yali Peter. Twayogera Paul nenga alina kuba Peter. Then ekyerinnya Lydia yalina kuba lyerimu ne Dorcas. I think we tubitereezezza. Then mu mboozi gye twanyumya yonna waliwo gwe kyewalaba oba kyolina otereezaamu obanga twabuukawo nnyo obanga twadduka nnyo ku sipiidi nga tewanyonyola bulungi to your satisfaction. Yeah, I think onompayo ku budde butono. Yeah, waliwo sector emu yali very important. Kale mu sector zino ezasooka zaali over 10 sectors ze baanaamuza. Naye waliwo sector yali very important because twali tuharashinga nga tudduka. Yali sector ya healing yokuwona. Eyo sector twagibuuka
ate nayo sekita erina department yayo nene nga bw'ogamba nayo eyo nsi yayo bamalayika baayo bo bakolera ekintu kya healing kyokka okuwonyezebwa okitegeera nga bwe nabagamba eggulu si kasikano kwolaba wano ka Uganda oba ka Africa oba ensi eno gyolaba gye tuliko nti Gulu is very wide. Heaven is very wide, it's very big. So departments are many. The angels are thousand, not even a thousand, millions of angels. Kubanga muntu omu ndisachi banyonyola muntu omu akaringa 1,000 angels according to the departments eziri kubulamu bwe. You understand? Are thousands of angels nga gwe samikezo olina. Yeah. Ye ba kuliko ya era kyovolaba omuntu omu bwalokoka just one person eri mu ggulu nakkiriza ba angels ba malayika bakola embaga. Those are 1,000 angels bowulira kati 1,000 angels bwe bakuŋŋaanidde kubanga ziba departments buli omu aba ku bibye malayika naye ng'akola ku bibyo. But when you get born again noyatula nogamba nzikiriza Yesu nayingira, they celebrate 1,000 bonna ne bakuŋŋaanira awo ne bacelebratinga ne bakwaniriza mu kifo kya bwakatonda. Yeah, that's how it is. So healing okuwona kintu kinene nnyo. Kati waliwo we twagenda omusajja ono bamu babadde bambuza mwali mutambula eggulu ddene naye oli nina kabaka wabakabaka bw'oŋŋamba kutambula wamutu weesanzi nga tutuuseeyo kubanga it is very wide oba kifo nga kiri wala naye mwesanga mukoze eki mutuuseeyo. Naye waliwo wano olaba nga you are moving naye era kumuvinga si kwe kuno kwammwe. Kumuvinga si kwe kuno kwammwe kyovolaba obudde bwe namala 2 to 3 hours nga nzirise nsobola kunyumya over 1 week story nga tenaggwayo. Ate wano woku nsi wali ozirise like 2 to 3 hours. Yes. Naye ate bye walaba osobola onyumya emboozi esukka mu ssaawa 2, 3, 5 paka week namba nga nkyanyumya okitegeera. Kati ojja kubuuza Professor John lumu yampita nemunyumiza bwe namunyumiza neyeebaka. Most of people abembadde nyumiza nga beebaka kati bwe yeebaka yalaba bamalayika ate nze nasigala nga anyumya nga kumba pozinze bwati kumbe yeebasye dda nze nga anyumya lekerawo toddamu kunyumya mboozi eyo. Mugaye professor ampe ku kadde ampa akadde tunyumyemu ambulire ku bigambo ebyo ebirungi ebya Katonda tutule wano tunyumyemu ku kamera munsabire. Nja kumuyita nja mu connectinga no problem. Kakati tuli ku sector ya healing okuwona kuno bwe tuba tusaba sala for example okuwona kuwona we kuli bandaga emitendera omuntu joina kusabamu ekintu mu ggulu. Kati kino waliwo kifo ekyo twagendamu nga where there is powers nga waliwo amaanyi ago gaaliko bamalayika nga 1,000 of angels. Sigamba nti bwe ngamba nti ngenze mu kifo mbukafu kemulaba kembanyonyola nga gwe kemutegeera. Imagine of a big place bigger than Uganda. Kati bwe twagenda awo waliwo colors nga zirimu engeri ya ball naye colors ezo nga ziri mu green, light green, blue, light blue, yellow, light yellow, like that nga zigenda bwe zityo nga zikola ki eziraga. Kati these colors nga nanyonyola ngamba green means to honor God, to worship. When you are maybe in any congregation or you are going to pray or in a church,
this is the order we must do. Nti you first worship ewandikiddwa stroke honor. Osooka n'osinza n'osaamu ekitiibwa. Okitegeera? Kati eyo ye yali green. Worship stroke honor. Erimu n'eki ekitiibwa. Because kubanga bw'okinyonnyola nnyo ate kijatwala obudde. Naye I'm clarifying, I'm telling you tutemateme. Kati bw'ogenda mu blue. Mu blue, this is what we call repentance. Repentance oba weenenya ebibi byo mu maaso gaani ga Mukama. So nga wano worship and honor, kubanga worship ye green, light green ye honor. Kati womusamu ekitiibwa Katonda n'osinza, you bring him close. Oba omusika. God loves worship. He loves honor. Kumuhonaringa muteekamu ekitiibwa. Kati womala musembeza kumpi, then you have to repent ng'akuwulira. Then womala what we call repentance awo. Then wano kumpi waliwo kye tuyita faith. Kati mulina ngeri kala we muzirepresentinga eno ku nsi. Faith kwe kukkiriza. Kala eri yellow ye faith. So tufunye green honor stroke worship. Netufuna blue that is repentance. Then netufuna yellow which is faith. Kati yellow nebangamba this is faith. Then when womala kusaba kuworshipinga is part of prayer and honoring, then ojja wano ne weenenya, womala kwenenya wano osangawo faith. Kati you lift up your faith. Yes, wositula faith, then wano ku faith osile waliwo akantu banayo bankunyonyola ntya wakati wa repentance ne faith waliwo akantu kali in form of kajjawe kati kaliwe kati naye nga si real circle bakiyita love. Nga tetunatuuka wano ku faith waliwo akantu bakayita love. Kati ako kantu ke kakonectinga wano faith, repentance ne honor. Kali makati awo ga faith side yeno, then side yeno osanga ebyo gundi honor, worship ne repentance. Eyo love ye connectinga buli kintu kyonna, because when you repent, love of God comes down. Bwe batyo bangamba nti bwomala ku repentinga nti bwobanga oli mukyafu kiringa ngo baby kale tukize wano baby abadde mukyafu nnyo nga tasobola kudduka mu maaso ga kabaka, kati mama we nasooka namunaazako bikyafu, because before we repent tuba bakyafu mu mwoyo, tuba twedugaza nga tulinga bintu biriko bisaabu mubiyita bitya bisooto, si bisaabu munaye bisaabu mukitegedde. Kakati when you come and God wants to hug you, you are not supposed to go there when you have ebigundi ngoli dati. Yes, so repentance awo we wakonectingira n'omusaayi gwa Yesu gujja ne gukunaaza, it cleans you nobeera ki pure. Kati wobeera pure wano ku love, that's when you hug him. Awo olina kumukola ki kumuhaginga awajira ddala, he comes close to you because of what otali ki oba otukudde. Bintu by'eggulu bikola automatic, tolowooza nti ojja kubuuka bubuusi mbukambuuke munaye ngende side eri. No, you have to follow the protocol. Kati wetwava wano ku makati wano ku love ng'eraga ye connectinga kino kigundi kyonna
kati wetutuuka ku faith okukkiriza. Kati okukkiriza kwo mukwano gwo omala kumusembeza kumpi. Kati ne bandaga nti bw'osembeza mukwano gwo kumpi asobola kuwa bintu byonna biweetaaga. Okitegeera? Kubanga jjukira wabaawo kye tuyita love. Kati eyo faith kwe kukkiriza kulinga kugula ebintu eri mukwano gwo, kubanga already muli awo mwogera munyumya museka. Kati awo osobola musaba n'omugamba munaye muzeeyi njagala okuwona oba njagala kino. Kati bwe tuvaawo ku faith waliwo kye tuyita hope. Hope eno yali mu ngeri ya what we call omucungwa, mukacungwa bakiyita batya kala kacungwa. Omucungwa we guba nga gwengedde. Obitegeera. Mpozi ona ani ali ku kamera leero? Alani Gamooli, naye Alani ogabye emicungwa. Olaba omanyi. Kale. Ye orange. Kati that color orange. Orange ye hope. Ye hope. Kati ate ebintu bino bino okutambulira wamu kasita omisinga kintu kimu ebintu byo bijja kubeerawo bwe bityo nga they are hanging. So basically kyogezaako okunnyonnyola olinga abadde alaga format enogobererwa when you're praying. Yes. One, you need to color yabadde color ki? Green was you need to worship and honor. Then color eyokubiri yabadde blue. Blue was repentance. Yes. Omala okusinza omuntu nga wona asudiya omuntu wano n'omulaga yasinga siwe kiri. Linda. Kakati olaba munkwate bulungi because tulina kubawa example. Samike yangamba ino omukazi. Nyina omukazi. Teyava buvi eri n'amugwira n'amutwala mu nyumba n'atandika muzaalira abaana. Yagamba namusudiya namusudiya n'omulimba nesaalimba zamulimba nayogera amazima out of love. Yes. Ekyomukazi kyaki olese kyaki? Nedda abantu bamu tebategeera byenyumya. Kati womuwa live example abasobola kola ki kukitegeera. Naawe omukyala wo wali omukwana n'omugulira bu sweet bu chips and chicken. No, adi kiki? Example tukyuseemu tukozesera alani.